lamazima mano kuchana ya fiazo lamazima expensa wetu utani sana tena undi umaru kakana ya alibogi mbogai the guy that your mama undi about no manji 2022 katituwa ugera mulu America boy 2022 mwaka kuno tu ino utani katene na ateka na kakoti baba ko kenageze ne baka kwa muzi filters muli munda kakari ate bafunde 2022 mwesime mbili vanai simanyi 2022 ababi bano simanyi taka kakari ate njaka lanyo soko 2022 ndani ababi betaka muli manji njaka lanyo soko kwa hala isama matawali Oman, matawali Abdabi, matawali Kasa, matawali Jordan, matawali Kuwait. I love you so much matu wange the house managers abazenga mwako miyewo. You are back in Uganda. I love you so much. I'm disappointed. We are coming home. You know, Bali was so beautiful. But that's how life moves on. It's just a lesson. So, nyongera baga mamga mintu no temu guamumani. My chance is that we oiga wizide no dayo no kora no patika na tino davanti no. Oiga, you know, you can talk about my gama. Ati zili sete vazilia. Ati kati nienda kualenta. Otherwise, awatawali America, I love you so much. People who wished me on my birthday on 24th, I love you so much. Abantawa wishing happy new year. Nasa jiz nyingi nyo, I love you so much. Abantawa wasini kabu video zinga mwaga la kuba uploadinga video za mwezi mna ziwa mteso kola ya gano ziteka. Wata walaba video yo, mteso kola ya gano ziteka. Siku wa gano, jagalo yo gira maziba. Video zonazo zinakuwa uzangu wao ezimu zaite zitukaka nyina mutindo abamu basinika ada chika nyinji abamu ba recording ranga mwenyimbe mabega ngateze nyimba zibera ne copyright abamu mwazi recording ranga ku TikTok atenga mutande mwe bintu bingi nyo. So ate this is YouTube baba manyi YouTube chitegeza tino copyright wale bintu ebamba ba copyright ebisobola okubanga tebikirizwa kubiteeka ku YouTube yafe. So so videos na ez twageza ake chisomoka because nakola download banange data nanzigwako ako na yeba tutuni ya kera kumacha na gama wano kusindi kinde data atu wawo la wanaka ala isa mwala vanga abana bamu kadewe kalakasa vanga mbantu ino simanyi tebakiriza mbantu ote mkoti mbobaloza na yono na mama wili nyana na yogera vichamu na kola vichi simanyi na hizi na bagamba I'm not going to give up okuja konga mkozo okunonyereza kwange na bana ngensi abantu bazibu people abantu ba kunsiku no bazibu bwe joba webase omuntu aba kulotira okukola ebintu bingi nyo oyo musajja ogogoza nyiso ba mukazi wo kuzo mtoto kwa wako bia kwa mukazi nawe na luango chalina Tola wanga usajja ukaza wa mtu wala atende wakunde waka posting wa postators Nga waka mbos Nga waka usajja mga Nga wanda wanga la hivyo ila fana Hala ngeno Ono tani nani tu atandiki data mwuseko Ono soko la ngeno kujereka ateko Mwaka mulama Mwaka mulama wa kujereka wakati wa wesiwe bili mganda waka Kaza waisa ebintu bino nabagamba tino tujja kutuka ku route yabyo down the road. Wendi makagano already ndi mu ensinzi banaye. Okay, bajja kwa yanjula benjini nyini otherwise ngatatuna bagenda balangena soka mutwale ko muka flashback katono nyo mulo wetwa ko mekerera omutaba batabani abatabani omutabani ne muwala wa mukade program je bajjanga bayumba. Nga ba ngamba tino neso nywa mama we then oluvanyuma tukomeo ndi mwa mukoti nga tuyongera yawo lala nicho utukoze chibi nyo familia fo jikoze bubi nyo tuvude ulanyo ne nyafo tukoze bubi nyo musajja gwe utukode de dala bubi nyo otwa kusaa weno nga twe wala bwala na bwe bwazibwazo kutambula ne kuchalo cha fetu jatutia kwa mama wafe yali buli wa mubuli mtimba gona balaga mama wafe na abana abato bala mama wafe nti mulogo balaga ebya ongo makanga fe mama mwe yali ta singa yali tayagala chituka ko kino lwaki te yatesa no muchale bali mumulozo muchala nayo kupapala okutuka maulire ye chali kimukoseza chekana taina bya ina taina bya ina kutesa na ye kobango bujulizi bonabo nabo ali bulaze ndio mubi uli
Odesana otia mwa mbe anga na ateye wakana. Gwe uo obuchango kula na wenka na tolia uo. Tosa langa koko mkoko mbundi. Mbemba mbemba kwa atila mchituli. Yabo mbe. Mbemba kwa atila mchituli. Oli Muganda. Ndi Muganda. Mbemba kwa atila mchituli. Yabo mbe. Kati ebyo ya bino bya kati ebyo ya bino kituli eh goba kola musango gule nkoko goba kwa a goba kola no bujulizi era nkoko za gule ebyo bino bya bifanaga na zange so that's how the flashback was when no nyereza nensanga nga amakaga no jukira omchalo li ya complaininga obo mwana mwale yaje kituli ya complaininga na gambo omwami we yaduka tamanyi wali bwe nkozo okunoonyereza okwange omwami musanze wano ebigambo omwami byayogedde okuva bwe nayingidde wano oyinza n'okukwata kutema n'ogamba mukama katonda where are we going ono 2022 twetaaga okwesabira ennyo otherwise nga sira banagenda wala ngenda sooka mbajjukize eno bannange waliwo banamawulire kati wano eyuganda waliwo banamawulire nga bambega ba gavumenti walo muna mauli kakawaka kanaona kama kali au kachaza bayimbi au kachaza bayimbi kakola ku TV bajita itandikane S TV itandikane S sija jogera mutegede sija mugira nzenga bi TV itandikane S kangu bila kwa one simu yao sebo nga kagala mungende kole interview sebo nga bategese na wase kai government mubanku ato kanyukire so temungamba msaji ya tewa tubuza abantu abalabi bangala kula bangamba buza temungamba ni msaji ya yaingide mwenyumba na ata buza bantu so kaso kembuze mkata nikile kuhole seo mkama wangi ama nyabu sema kula mwosa ani sema kula mwosa sema kula mwosa yes atono mchana wata ngeze kansi medoro ani kansi medoro tama ni anaka kugambi yudasewa Kansime, wano mwitoti? Mwami wangi. Oye? Mwami wangi. Okuvadi? Hii, ya tena awe chochibuza. Okuva kwetuwa ya gala. Omwami yoye wageno mwangala, walito banyitino mfumba? Panange mlimwe bintu byobuza. Kati, mbwaba mfumba ulo chitegezaachi. Chitegezaachi sepo. Oba mufumbo, oba si mufumbo, kasita twagala nebirala nze saagala kumanya. Omuchala owe twogerako jajja, owe nkoko. Omumanyi. Yali nanyini nkoko. Ate gwe musajja gwe singa okimanyi nti nkuyinako obusungu. Wandibadde tombuuza ku bintu by'oyo omukyala. Olw'okuba omukyala gw'oyogerako maama wange. Omukyala oyo mugenze mumwogerako ebigambo bingi nnyo ebitali bituufu. Ate nsuubira ebyo byonna bye mugenda mwogerako nti manya mulogo nti biki byonna bikyamu. Ate oyo omukazi yandibadde ava ku maama wange. Olw'okuba naawe musajja gwe tolina bukakafu obulaga nti maama wange mulogo. Togwina n'omulundi n'ogu. Nogumu. Nebi ya bintu byogenda nga mwogera nga muteeka ku mawulire nga mulaalasa nti mama wange mulogo. Really mulina obukakafu obumala. Mama wange mwandibadde mu mwesonyo. Ate oyo omukazi yandibadde amala ebizibu bye. Yamanyi gye yajja amayembe agatigomya mwana we. Egyo ebintu by'amalo amalogo gagenda atambulamu oba abasaba baganda bagenda atambulamu. Bwaba bwe bakoze bwe batyo mutabani we. Yandibadde yesonyiwa mama wange. Yandibadde amuvaako. Akole ebintu ebimugasa. Anoonye ekiyamba mutabani we. Alekerawo okuzungira ku bantu abalala. Nze obubbi bwe n'okugenda nga bbe enkoko za maama waffe. Ffe maama waffe yamubuuza bubuuza ng'omuntu. Oyo omukazi singa omanyi kye yakola maama waffe ng'amututte ku poliisi. Yamuvuma bw'ati. N'amulangira omwavu kyata amuvuma.
Ate mama fe amugamba bugambi chintu chimu ngo omuntu okwesonyi wo omuntu. Mm. Guvuma oti omuntu atuso kuzala. Bwaba si yaziba rachite yayogera nti si ye yaziba. Yali avuma wachi. Mm. Bigambo bye bye mutu gomanyisebo bigambo bye bye bimutawanya. Kanti kambuze kansime. Asika sime baba bachi gabanya kole baba. Yona. Nsiro no ani kansime. Chaliwo waliwo waliwo kwana. Akarasa ne kamukumbako ne katika mbuze kansime omuchalo uyo gogamba mama wo ye yalogesa omwana omulwadde sawa zino nanyini mukazi wabako bawo ekintu kyo kiri kiti ekijja kityo kwatagana togamba kuningamba ati mama wange mama wange olyo musajja kati nze chembuza banange ndoza mulaba I don't know whether you see omuntu eyakole enkoko sibanga ko musajja kati olyo musajja gwo kiteke mbongo bo bulunji omusajja teba mubba omusajja tema bubero musajja singa yali uwe sandi mubye omusajja teba mubba atoyo musajja samlo kagwa bo bo mutunuliro yo musajja muloge bo a mutunulire oba mubuze nzono musajja samu ba ato musajja teba mubba kino mukiteke mu bwongo teri musajja gwe babba omusajja bwaba wasigala uwo nzero musajja simubangako ne bananga abantu boge uyo mumubuze a uyo mumwebulize gwe bwoba mutunuliranga bwali ne wano wali muloge alabika ngo muloge kansime chembuza kansime yekirabo yo mukazi bamumulamira ko nti agenda kuba bawe bamumulamira ko yo musajja akwana omukazi omwo bo musajja ategeera omusajja ategeera abeera no mukazi omu kansime chembuza ebintu byenkoko bino byaliwo omwana yagenda okulwala ngo rede mwagalana noli omusajja sebo soko sirike ngenda kubuza ono mukyanja agala mbuza omuntu omukomo omukyalo ono ebintu ebyaliwo ebyenkoko nga olwedde mwagalana n'oli ola byasooka kubeera ono mulyoka mwagalana n'oli omanyi oti oba ono omusajja yasooka kuba wange nga tannawasooli we baaviira bajje bagule ewaffe omanyi oti oba yali bba wange ng'akomyewo bukomi wange so nze saagala kumanya byankoko saagala kumanya bya mwana mulwadde saagala kumanya ebirala byonna ebyo byombuuza ssebo saagala kumanya ekikulu ndi n'omwami wange twagalana ate tuli basanyufu so ebyoli eby'omwana ebyenkoko nze tebinkwatako amale ensonga ze ye yazitandika era azimale ono omusajja omugundi amaze ebbanga kye nga taddawa mukazi we uyo mubuuza yina omumwa muntu mukulu asobola okwogera lwaki nze mba mwogerera ssebo omukyala ono mumanyi omukyala wange mumanyi bulungi omukyala w'enkoko mumanyi omuwala alina omwana omulwadde ew'enkoko mumanyi mumanyi naye omweyita otyaye mukyala wange naye twayawukana olw'embeera gye yampisangamu n'ebintu byeyakolanga nga sibyagala lwabubbi omukazi nagendanga neeva ewaka olesewo omutwalo agenda okudda yafumbye enkoko yafumbye ettooke nemubuuza so tenalesewo omutwalo enkoko wajiguza essente mmeka tya agwe eri abuli tolaba nakumbuuza nemubuuza waayo olunaku lumba naatugamba nti oba wabbye oba wabbye banneiba nagamba nange enkola agwe agamba nti akola kyokka muleka waka era musanga waka tyagenda binsobera mpolampola entandika ofuna ekirowoozo ekyesonyiwa omukazi ngamanyi olunaku lumba ja kujja batukwate twabbye kyokka nze nga siri mubbi nga siri mubbi wale n'akamu ono wamwagala nga muli awo mumaze oggulaawo oba ono mukyala wange omukyala wange nagenda okumwagala nga tatunnagulawo twali tukyasoma ntutandika okwagalana ye naasigala ng'asoma ate nze nempasa oli gwakola ki oli maama w'omwana bweyamaliza okusoma ntusalawo netwewasa nemuwasa nangamba yeyo oli wala nnyo biki twekujangulaawo mbeere nga musemberya mukyala lwaki sigwe wawasiza mu maka lwaki ate waleeta oli maama w'omwana banage namusajja mubuuza ebigambo bingi mumumalage ebibembe kiki yali akyasoma nga njagala amala okumaliriza tubeere nga tufuna omulimu ogw'ebbeeyi ng'amala okumaliriza n'okusoma kwekusooka okuwasa oli nemuteeka mu maka naye nagenda okulaba nga byakola oli ng'omukazi mubbi newoleka akasente mu nsawo otokasangamu
ebintu byaba neiba buli ngendo koma obwentu kumulimu dinaberanga nyolisi ndi safari ngendo koma okumulimu lyo mangamba mukazi wo mubi mukazi asirulo usepichi kuchoto ngoko za neiba zezibula gaburi kamwa akabanga bana akalega kati nze buza okimanyi tino mwana omulwadde abantu chimanyi Ejo mwana akimanyi nti mulwadde neze no mwana simweka kasa kuba mukazi yali mwenzi fofere fina obi ntuntu ebyo bijini gini tazwiri ye waffe teri yali akibaddeko nenge ndo okudda bwenti angamba lero mwana hanse mwana akuwe simbu mwana ayilo kuntu obumukabira matu ngendo tunira mwana kuma tategerekeka mubu ne buza no mwana jafana mwana tena watfana wande omwana yatusobera ayo kuntu obukala matu neze mwana simuka kasati na waffe Iranzi na mugama ntumwana ni wabafu. Nye mwase ukamuze. Kwa mjogira yeye ngeri joyogira. Olozo msajia mulamu mbwati mwa yogira. Chitufu. Zendi msajia mulamu burunji siri mloge. Kubanga ntegira. Ntegira burunji nyo. Katisebo ya gara gama atina logo mami wange. Nye gamba baku nsindi kide msajia upu. Kati wafude kumange kati olumbye muwalawu. Neba nanga abantu siba angu. Chichiche mwuma, kwa chichiche umanyi kubinturi yengoko? Elinturi yengoko? Okusinzira nti mchala wangu omukuru. Jadja nganga, badja mwuku takanya nono nazara wangu. Na agama, nazara kejia narabe, nipiwa bie nkoke waka. Na agama, hii nkoko, nipiwa bie nkoko zange, nkoko zange, sipa, nipiwa bie nkoko, angabili ya maju. Kakati na mchala wangu, na abigama mkazi. Hii, mkazi na abubu uka, na agama nazara wangu bintu bichi, bingi. Namga ebintu bingi namga maze sibanga ko sibanga ku mkoko sibanga ku mkoko zo namga maze zino wazijewa nange nkoma mbuzo omukazi mugawali nazala yagami wajira wa yalabye bya byenko mkoko je sabuze bya byavujwa tie mkoko ngatandika kumbuza abuza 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 omukazi ambuza abuza mugama nalese mutwalo mkoko yo za mitwale ebiri ate wayito wabuze ne toke nga namba gwe yabuli gweri yabuli Neze na gendo kula angu mkaza ni medi nape unapo mkazi ni mkola chine mreka. Mbuza. Gwebiserevi ya chitegeza. Walinga wanazarao. Ngo mwagala na nunu. Menga mkazi kota chimanyi. Mkazi wa yali achimanyi tino no mwagala na kumwagala na nunu. Hei yali achimanyi. O kakasa yali achimanyi. Uba yali tachimanyi. O mchala angu mkuru. Yali achimanyi. Kwa na mugamba ngenda kuwa so mkazi huku. Yaliachi manyi ntino yono mwana wana zara Mwa mwuli imba yalita chimanyi Yaliachi manyi Yaliachi manyi Yaliachi manyi chechamu Mwaji te rwaji yalita chingamba angako Chokamu chechamu bise koko Chechamu bise ange koko Nga chimanyi ntizene ba wange tuwa galana Obaya ya gala Obaya inabi yalia ya gala ukola I don't know Na enze nganze yendo woza yange Chechari chimu bise mkoko za fi Elabi yebiyamu. Omaze banga chinga togenda kulaba mwana. Jiri miezi nga mukaga. Joka. Mulaba koko hendi. Yo mwana wu. No, mwana simwe kakasa. Mwana simwe kakasa. Na mwana mkazi omwana tugenye kumusai. Tujambana mwana musai. Nye kwata sede, nye mwa sede, nye kwata kakade, nye kateka u, nye mga kakade kako tugenye kumusai. Transporti, nyezo kusasula kumusai. Omkazi ya gana, ule mgo kena kumusai. Mwacho soka kulaba nga mulwadde norioko ya galu musai. Awe chikache wafe, kwa tulamu mtuogira, ni vangandu wafe te vangayo, kufange chikache tani katini mwana liya kubidua gambe avo. Ati omwana chitu chumukabira mulubutu, bumukabange nkoku, chitegeza baloga muloge, siru umbe, baloga muloge, guwaliofu deyoko gamba tunono mwana wange katugende tumujanja betuno unyohu zibu webufa. Ati kati, ensongeyo, ya jabu yeti. Omukazi na mungu, nesoka ni munga kugende kumusai na gana, ni munga umwana tumukole dechi. Mwana ntumukole ndecha vila wae vimbe vange simbulu mtani koko mwaka vila mmatu. Kazi na mga ya upwepuluwe mugamba kwenti nga neto la wete olozi wate. Ni mugamba labye na kugamba nga to banga goba ngoliru mtu. Ozala mwana nga ne mubi. Kati huye gawe mwana vimbe mkuba. Nga oza ate nazara hu. Nazara hu ya logo mwana wange. Ni mga nazara hu ya logo adio mwana. Kwa ochimanyi ntino katisazine vitu vya yogero wairiza. Omukazi yali tachimanyi tino mwagala na nunu. Singo omukazi yali achimanyi. Muteso kolo omukazi osinga yali achimanyi. Yandi bande ya ngamba kontu no yu. Omukazi baya gala na nini. Nandi bande siku nange nandi bande zija wangu. Straighti. Nandi bande siku na kunonyeza. Sawa zilo tuso seba guamu. Nori oko yogera simanyi nazalau. Na yele amazima matufu yali tachimanyi. Because singa yali achimanyi. Yandi bande ya chingamba.
Ate nange nandi bade supo la kuno nyeleza. Nandi bade zija straight. Neno nye nange nandi bade na chibu za domu kande. Na yembo mwari mwachu kumanga chama. Kati mumba zo kulaba nga chavise. Kati achitegede achimanyi. Achimanyi achikirizi. Kati mwaranga achitegede. Kati wacho wenda mungu ferantino yali achimanyi. Enza nani manyi yali achimanyi. Olokuwa mwami wange ya ngamba ya mugamba. So kati wawa achimanyi achikirizi. Achikirize amagezi gaino kola saa wazini kutambulira mutabaniwe oba mutabaniwe oba muwalawe oba muchiwe sagala kumanya bifeyo jebali sagala kumanya amagezi gaino kusala saa wazini butano onyereza bichi bifa kumusajja wange kuyamba mwana we naye oli mukazi bwulira otya mwana we yebase wali ngali mukabira mwebe ekisoka gwa temula bantu no mukazi mwaine kigendererwa temusobola muteka ko gwa kubba nkoko atano bane bawe gwetola bantu necho chipa kire kya kigendererwa saba yakusiza abakusinzo ino chikiriza bwemba namusinga namusinga bwemba namusinga namusinga ate nakuzina abasajja batini abasajja batono nnyo ekya kitegere yaino kyusamu kumpisa yaino kwetegera yaino kwebulirira bwe biba byamulema nzo mwana wabende yakuzibwa kantu alo musajja kati kyaino kola okutula yetereze kyecho kati gemagezi nze gemuwa atuveeko ate nekirala muve ku mama wange oyo mumweso nyiyire ddala muve ku mwami wange muve nokubera nga mugenda mwogera ku mama wange ku bintu byobulogo byataliimu ate musajja gwe nkuinako kuinako obuchayibu yitirivu simanyi na chikukezeza wange sikimanyi na chimanyo omuntu nga anakuononera olunaku bwabera ku bintu biwagenda ngoyogera ku mama wange naye tekikumalidde sebo nolumba na makagange ebyo byonna tebikumalidde kati simanyi choge chozako simanyi pulani yo chichi kati chozako olokuba byonna obikoze obimazeyo kati simanyi chozako. So oyo mukazi wo manya mukazi wo olokuwa kati simufumbo bobo ya galo muwasa wasa. Oba mukazi wo oba muchi mugambe ekintu kimu muyambe baidha we mukwatireko muonye omwana wamwe. Olokuwa ne ba wange talishi obo mwana uwe. Manye nkutunu ulide necho uko gina ya chimbula. Na ya kwe mazimadaru olimusajia chikachi. Nuri kau familia yu nuri kau nomadao. Neka kukuli. Sebo chuyo ya karo kambe yu se familia. Gosoro kufira ni mkazi wa mubi. Ni mbeira kumikolo mtu mbi. Mbaba gamba mkazi wa hagundi huyo mubi. Ngo tude ni mkazi wa mubi. Mwacho omana watu kwa kuwele zeje miaka jono. Yo mwana mteso kwa la ni miaka ngeneka. Miaka nga mkazi. Miaka musavu lumosti. Ejo miaka jona jona guwa la vantino mkazi mubi. Ya mku miikiriza. Sebo. Omukazi na mukumikirize banga dene ne mugamba ko ne mubulirira ntuita ne sengawe ne sengawe ne nambulira omukazi yagana okuba ajifula business gosoro okuba no mukazi omubbi gwoba mwagala nayo bela ko nayo omubbi owulire bwa owulire dala dala nga toyina kiti bobera mbantu baga mukagundi uyo omubbi uyo omubbi wenkoko anti akana kagenda kakabira obwana matu owo koko kakabira matu kakabira matu gosoro okuba no mukazi omubbi wabu ya gandaya uwe mkwabu. Mabuse. Mabuse. Kale kwa bagendeba muwase. Gwesebo. Gwesebo lo kwa galo msaji omubi. Manyo mkazi omubi. Muna anjogeza nebitali yo. Manyisa wazinu. Banange. Si manyina kumanya. Mwe mugende mumuwase. Mugende mumuwase. Anti mumuoleleza. Mbu manya ya mule kawo. Ya kola chi. Mwe mugende mumuwase. Mugumikirizo obubiwe. Mwa inzo baulira. Kati engeri jari muna kwe nyinji. A inzo baulira. Mwe mugende mumuwase. Anti uyo kati alisinga anonya. Mugende mumuwase. Sebu. Mulekera wotu malake mirembe. Mulekera wotu malake mirembe. Musajia kwe mirembo jitu mazeko. Banange. Otumazeke mirembe simanyi na bwenchi ogera otulumbye fanire ya ngoji kwa siku na nya na yema simadala tu musajja gwe wangise anti wabone nya ba wange nango nenyeza mutwafuke ekintu ki tukwatibwa nsonyi ate ezonyi zaachi ensonyi zaachi ekintu wochiko wochikowa yako esani ko libo esani ko waludifu byali kaduuliza mulusuku
nangu mukazi na abereyo ibyo nabiko wabyafuka bikadde nafuna omwana wabendi huyo omulaba nawe matabuta atazira kubiriya bikadde omukazi abba abba na kalega abbe nkoko kuchalo gwosoro kubana yegwe omukazi abbe nkoko kuchalo akakoko obukoko kaya nacho alaja chitengeza na kubabu alaja na kubande weyaza neighbors lete nyambali kuba uliba mkwata na kalega kamunne ntikweka msanje gwe tusobola kunga bantino osobola okira kumacha notabula butambuzi nole ko mwana nga mulwadde notabula no kutuswala muli ono mkazi yenyu zo mutamulenya because abakazi bona bwe bati simwe yango bo tusobola kuswala gwe muli mula obando yakala amugabire ddagala yaba amukwata amugabire ddagala oba yaba amuweka kumugonga amutwale bamujjanja ninawe musajja gwe bwebereremu obadde yagala yaba amuweka kumugonga amujjanja ye mukazi we yamugamba akola lwaki tamutwala lwaki tamutwala mudwaliro lwaki tamutambulira eyo mbasawo gye yali ayunyera nga agenda lwaki tamutwala yo ne bamuyamba obaga amayembe ge gabadde aleeta ku kyalo kuno n'ayandaza lwaki tegamukolera Neba nage gwoyo mukazi temumumanyi omukazi asusse omukazi atambula musaje gwo mukazi oyo tomutigera ate kyoyingidde muto kimanyi tokimanyo oyo mukazi muzibu nnyo kyoyingidde mu kyotandise tokitegera tokitegera kyotandise tokitegera ate kogenda mala ko nacho gwa kitegera lwaki ku myaka jo walito lwaki tofunaga musaje owo lwaki wagenda wa musaje ah nali nize mwami wange ono musaje yali wange nakunyonyodde sebo Kuno msaje yali wange era nali ninze mulinde. Era obuddo obutufu butuse na oyo mukazi bwala baganadda. Oyo mukazi bwala baganadda. Kwatinotize bwade kulinda mbulinzi. Oyo mukazi abadafu oli abadafu kidenga muziziko. Omukazi atambula kubasawo buli musawa amutambulako buli kasente kakwata ateeka kubasawo. Ogwoso otunira oyo mwana bwafana. Gwola omwana mbiri gwenyina gwe. Ogwange gwola gubonda bombiri ogwange. Wegwe yomwana oyo mwana ya munsi babusibi omwana kugamba mwana ya munsi babusibi yajanga kizibu oleta mwana oyo mukazi ne rwacho mwana akakubuze bwabanga gwe oyo mukazi ngako oyo mwana ngo mukiriza anti mwana uwo ngabo omutunulira ngabo wagenze no mulaba bwakugamba anti uwo nawo mukiriza anti uwo ne namwe mweberelemu olabe ekintu kyosibwa omusajja okitunulira no mwana ina buzibu ki Gwe yamulabye obumanyi sebo. Gwe wali omuzaddeko. Gwe wali ozadde oba tunazaala. Gwe bontunuulira ompita ngumba. Ne wenjogera wano ndi lubuto. Oba tunazaala. Naye namwe mutulekemu. Kale genda omulabye obumanyi. Kati gwe wali olubuto gwe tonnamanya gw'ogenda kuzaala kyokka ovuma wa muno olundi gwe bazaala. Tuzaala baana ng'oleeta abo. Tuzaala baana ng'oleeta abo. Yayenda musajja atazaala baana bategerekeka obwezi obujjudde oyo omukazi naye mazima ddala kati gwe omukazi otandika otya okuvuma mukazi muno tino omwezi gwe bawe ye bakanga naye mubuli gwomakinti ogwo kimanyi tino olisiyaaba bawe tabiŋŋamba Ati n'onoolawo ekisajja kyange osula n'ebigambo ebyeri n'ojja n'obinyumyera obuli oyo omukazi yafuuka kizibu omukazi ne bw'omubuulirira bw'oti tawulira Agenda obuze agenda injule awunyere na awunyere agenda obuze kuchalo bakubulire mpisa zoyo mukazi anti nzo mpise mubi baba ompise mubi njogerera bubi mukazi munange genda obuze kuchalo bakubulire mpisa zoyo mukazi ani atamanyi kuno kuchalo bwali omubbi bwali omulogo bwali omwenzi ani atamumanyi kati gwe sebo yinzo gumira omukazi omwenzi kankubuzo yinzo gumira omukazi omwenzi yayenda nga kugwe Ah, ebyo nawe saagala kumanya. Yayendanga kugwe. Oba yayendanga kunze, oba yayendanga kwanize saagala kumanya. Nze nakugambye ekirungi ndi n'omwami wange. Kati ebirala ebibafaako saagala kumanya. Ninafuna omwana wabendi ono omulaba. Yampa ku mirembe na guno omubiri gwola. Zina nali nkoze nga mpeddewo nga ninganga luti. Ng'omukazi andabye naku gyotolabanga. Omukazi nga ne bw'okomawo ewaka tayinza kugamba nti kulikayo. Aha. Ne bw'oleeta akaveera ng'omala okatwala gye kakola kye kalina okubeera. Nekati ono mba ndi eri mukubo nakuba ne kalulu nga nkyamu sebo nafuna ku mirembe ku guno mbiri kwe kufuna mbiri guno gwola ebintu si byange omukazi oyo abeera kubasawo bulamu bwabeera kubasawo omukazi yambonya abonya oyo yambonya abonya n'emiri n'empulya nga n'enviri amalogo gatuuka ne gakwekyusiza gatuuka ekiseera ne gakola gamala ne gakyuka kati gamwekyusiza yezo bakafaya z'olaba kati anoonya gwasibako ebizibu bye anoonya gwateekako emigugu gye
Nze musajja gwe kyembadde nkugamba kiri kimu. Oyo mukazi atwesonyiwe. Yesonyiwe mange, nze nesonyiwe n'omwami wange. Ate naawe otwesonyiwe, otulala sekimala. Otuleko olwokuba toyina bukakafu bwonna. Obulaga ebintu byali omwe makonko magaliyo nendagere netagere byali bitegeeza ki wabiraba ugobo wabiraba noloza bitegeeza ki abantu babera nebintu byabwe makaga fe tuli banda tuli family ya buwangwa tugoberera nye byobuwangwa genda na genda mmanyumba gabo genda mmanyumba gabantu abakiririza mbuwangwa botasange yebintu ngebyo fe we believe in culture. Seven tungebe bebere kwa fete tia unisa. Mama, mama, you believe in culture. Lwachi mama mwekwe kambulokole. Iye, abaloko le teba believinga mkulture. Abaloko le teba believinga mkulture. Gendo babuze. Gendo babuze oba teba believinga mkulture. Ani ata believinga mkulture. Kankubuze kwa to believinga mkulture. Jokiriza mkulture. Mzajia msiramu. Fine, wabali msiramu, it's okay. Bela contented in obusiramu. Na yefe tu believinga mkulture. Erabia wasanga yo, bintubia febi abu wangwa. Wachi wa ishitengela. So, ebya bintu wadi bigenze kwa na ampola. Ama konko megalogo muntu. Ama konko megale tuwa bukoko kabila mulubuto luo muntu. Ye kufanga akula sarabanga huku konko me. Namu mutuleke seno yo mukaze bizibu bye bimutawa nyakati abiteeka ku bantu mwandi badde mutulekamu era nange gwe munyano gwe mutu ategera ngo singo mutu ategera lwaki tokera ko kumachano ogamba bawo agenda labo mwana we echo kyetagisanzo mugamba kyetagisanzo mugamba singa abadde mwana wo musayi gwandi musise na agenda namulaba naye lwakuba si mwana we kyovola batafaayo. Bwali zaala omwana wa jafayo. Tekyetaagisa na mutuma. Tekyetaagisa na mutuma kankubuulire. Era singa abadde mwana we, kiri eky'omwana kyennyini kyandi musisee n'agenda n'amulabirira. Kati bw'aba tagendayo, ekyo kitegeeza oyo omwana si wuwe. So ssebo okuva na leero, ekyo eky'omwana toddamu na kunoonyereza. Olw'okuba omwana si wuwe. Linda azaala abaana. Oyo si mwana. Linda azaale be bayita abaana. Nesebo. But ogambo no omwana yaba. Omanyi nkutunuulidde ne mpulira nga ne simanyi kyakugamba. Era tokiina. Tokiina era tosakifuna. Tokiina. Olw'okuba bye nkugamba ge mazima. Ekitegeeza guno gwonna gwali mupanga bino byonna okusiba ku mukazi simanyi enkoko. Gwonna byonna mwali mupanze bipange ne maama wange. Si mupango. Tegwali mupango. Bw'oba olowooza nti gwali mupango nfune omusajja omusajja yali wange. Yali mwami wange. Ne mulinda mu kaseera akatuufu akomewo. Era n'akomawo. So kaseera kye wamulindiranga kaako tewafunayo musajja munala. Mwagazaki. Singa nali nina omusajja oyo mwami wange yandikomyewo. Singa nali nina omusajja yandize. Yandize. Kati olinze sikyasagalana mu because yina muloge n'ebintu byayogera byonna alinga mu nsi. Kale ssebo. Sina nga kye mubuuza because right now tali mu right status. Ky'ovola nga yennaayo ayogeranga kiwamba tutu. Ssebo siri mu kooti wano. Omukazi muno. Ate toze mmaka gaza. Bwanga bw'olaba emyaka gy'oyo omusajja. Ne size ye ebyo ebigambo byandi bye bayogera omusajja omukazi. Kati kakubuulire ssebo. Ebyo ebigambo byandi bye gana amaka g'oli mugange. Gana amaka g'oli mugange. Ate siri mu kuwozesebwa nti nsinga omusango bansiime nti oba enjogere bulungi bansiime. Amaka gano g'oli mugange gange. Oba kati muloge oba si muloge kasita omwami wange. Kati twala ky'owulira nti gw'oyagala oba ekikusanyusa. Olw'okuba sigenda kwogera nti bansiime, sigenda kwogera nti mpangule musajja. Omusajja namutwala dde omusajja wange. Ate njagala ojjukire bulungi mu byonna by'oyogera nti wano w'otudde wange ssebo. Nina right ekugamba fulume ennyumba yange ogende oba nina right ekugamba tuwo mpulirize. Gw'olowooza gw'osoose okufuna omusajja n'omuloga n'omusirwaza n'abeera bw'atyo. Naye yandiroze. Gw'olowooza ebiroga ebiwangaala. Naye yandiroze.
Yandi roze se. Ataka tukwa mugamba bumulogo lwaki si ya soko kuloga. Ne yandi roze. Mugamba mugamba ye muloga asinga. Kato muloga asinga lwaki si ya soko kuloga. Sebo. Gwa tunulile kisajja kicho nabye kyogere te kibimanyi. Ne yandi roze. Gwa mutunulile gwa afanana mutunulile. Kato oyo musaga mukuba ngakubi ebikalu. No no gabo musajja huyo banange nego mokwera no musajja. Ne yikati wali ya gwa sebo gwa ozoli mula sebo siri muloga na katono. Laba morongira fu. Omuntu aba muloga anti omuntu alogesa bikolwa ono omukyala yantegeera naye oli omubbi namukola kina mwenenya ne mulekera abalala omukazi n'abonyabonya n'ebigambo byoyogera bye by'omuntu gwe balogera ddala sebo mwami kakande gwe musajja gwote gwe ebyo ebigambo byiwandi badovamu sebo gwe bonda bonda bakawaloge tunulira n'oli omukazi agira gwe bakawaloge nzenna gwe bakawaloge gwe bakawaloge bakaloga katawera n'oli omwana gw'ogamba omwana aina kunewa gwagwetegereza ake bigere n'obugalo aliko na magalo zonda ko na magalo nulira bulungi n'oli omukazi aloge nganze gwe naloga n'oli aloge n'oli aloge ate kati yebwe yaloga yafuna muki kulwaza mwana we bukoko sike yafuna mu nze gwe naloga ne nfuna mu obufumbo yebwe yaloga nafuna mu lwaza abana be kati sebo mpise na mulogo gwete walaba chombye gwete walaba na mulogo gwete walaba chiwakolo musajja Kasana chikola ba wange sebo. Gwato mulaba chwa musiruwaza. Yes, kasana chikoze ba wange kati gwe. Gwato no musiruwaza omusajja okutuka kujulunga na bigambo byayogera. Tayina na cha magezi kisobola muvamu. Kasana magezi yakafuna okujje wange. Sebo kyogamba okufuna no mukyala na cheki ibando. Ne banange musajja. Bando gabuluzo okufuna mwana pana bwati. Tebando gako. Olinga zo olina mukonero oluna. Yabizibu byafunisa bingi. Simanyi na kumanya simanyi na kumanya musajja gwe walumba mangu omuvuddeko kati olumbyenze oba mukazi oli omulumirirwa nnyo genda omuwase nkwegayiridde taata genda omuwase fo tulekere emirembe muwase omuyambe nsuubira kye yakuyitidde omuyambe yakuyise omuyambe genda omuyambire ddala nze kansigale n'obulogo bwange n'omwami wange naawe omuyambi kola ogugwo genda omuyambi Kakati lwaki mwamusiba ko gobubbi ngate mukimanyi bulungi nnyo yali simubbi atafa twati ne mumusiba ko ekyo bubbi gwe ne mama wo nenga kigendera lwacha mwe kyali kya kuba omusajja kwa huyo mwamusiruwaza mwandi mutute ne mutwale kya mwe kiwedde mulinga abatwale ndiga kutalo genda genda obuze ku lwaki mwamusiba ko kiri genda obuze ku kyalo kutunkonna gwe bana abate bamumanyi nti mubbi genda obuze ku kyalo kale bwaba simubbi bwaba siye yabbe enkoko za mamange lwaki omwana bwe yalwala obuntu obumukookoli mamu lubuto lwaki yaleeta sente wa mamange ngaayagala amuyambe lwaki yaleeta sente yali kyalina kyasigaza yakitegeera nti ye yabba yakitegeera nti ye yabba lwaki teyanoonya yamuguze enkoko lwaki sigwe yanoonya ekyamuleese obukadde obwasatu ewa mamange ng'amwegayira amuyambe kyali kiki ng'ate teyabba Luwaji. Echocho kini chila ganti yali mubi. Yategera nti yabba. Yali taini ya mkasa aluanila mwana we. Amuluanila mwana we. Mkasa aluanila mwana we kulaba antilo mwana wa tele. Amuluanila mwana we. Yademe no kwenye ya chitu cha takula. Because ye muzade. Na yeku atali muzade kwa tochi manjiwe chiruma. Bambi ndi muzade. Na kugambie dandi muzade. Bubi wewe umutawanya. Akendeza kumpisa zembi. Era bwata akyusemu n'oyo mwana ajja muziika kakati gwatali mubbi lwaki wabba omusajja uyo mubuuzo oba nnamubba kakati oyo mubuuzo eki nze nakugamba ono sirina kyesobola mubuuza lwansonga talina byamagezi talina byamagezi gwe wabba sebo otegeera ategeera bwati bwafaanana afaanana nga nze atafaanana afaananga nze kati kati osina bwe mutegeera gwe mutasukola mutunuulira oyo ogw'omulaba ng'alina wasigala kiwumba tutu eraza okugamba by'okola saazi nojja byenji nze gw'olaba ntegeera bulungi omukazi nagenda okumweggyako omukazi mukooyo omanyi omwana wo gy'ali omwana yo emagi yamuzaala mwana alwalirira mwana we ate amulina ate ani amuggyeko omwana we abeere n'omwana we omwana we abeere naye Nenda mwe mwana mwana gwarwanirira mwana oyo yamulina mwandi ebazisa mwana simeka kasawa fewa bwe yale ko mukazi namulekere nyumba taruta labya nane uli chimwana chimulekera na vaona sawa wali oyagala amugobene mu nyumba amujemu ne kupolotia amujemu nina makani nina
Mwadi ya baziza kumusajja ya muyamba. Na amulekera amaka, na amulekera ne kualimira, kwa nafune chokuri ya numanawe. Mwali mwagala musibire nguguwa mgobe. Che mwali mwagala. Che mwali mwagala akole. Ya muyamba. Na ya basajja abalala akugoba. Singa ya chikola gwa walio mulekawo. Chichiche ya kwa. Omuchalo olichugwa chichiche olumiriza nyomba singa ya chikola gwa yakola chigwe. Yakola uwenzi. Obwezi kwa mkwaka, ya mkwaka kukwe. Ya kolo obwezi nazalo mwana atali wa mumakomu. Kwa mpimi sachimbo mwana suwa mmaka. Mutunuli le, wabwa mutunuli olevi la darafana no mwani miwangi. Wageza mwemweke lecha wena wena kutimu. Mwageza la kumuza, kwa jota vera, kwa tabe era mwana. Obwado obuza no mwana mwana mwala, oba mulezi, oba chi okulaga mwana tomumanyi. Wakaka siza kuchitu mwana tafana na bao. Oba mulezo oba muwala sagala kumanya. Wakaka siza kuchimbo mana tafana na bawa. Yona mauli de gantu ukako. Omanu wangebio nabinga. Kati kwa mtu kwa taloga. Omutu kwa taloga. Astula atyabu lichimucho na. Ndiwe baba vega seno mkazi na jana chupugama. Mukwano. Bwabera ngo mwana wange lwachi namugaba tugende kumusayina agana. Bwo lwachi omugaba mu lwadde. Bwabera ngo mwana wange lwachi namugaba tugende kumusayi ku diani A na agana. Ku diani A. Ku diani A. Ati kudia DS wakite baki, kati ndo ozo labo ubulogi. Baji itani? Na mungaba tugende kumusayi. Ati omusayi kwa baita batia? Nzeba ngaba kuita diani. Nyagana ne mwaka kadine katekao. Nyea gani la dara. Empano lituka noji ite empire. Because already dagala liku tundeko. Gwe sazino toso wala na kumanya mwe dagala liku tundeko. Ochegira, toso wala kumanya mwe dagala liku tundeko. Eroja tu kechisera, empire jiite ne empire. Na yo wali zuku kilanga familia yoyo ne sanyewo. Familia yange ino wa. Ano familia yange ino. Familia yange ino. Mumuveko ya funa familia. Olo na mwere ya funa vikati. Sebo, omusaje ya funa da familia mpya. Oyo omukazi yeso nyu wa makaga ange. Yeso nyu we mama wange. Biebi gambo bino bie nkugamba. Nga nawe mwe nkutade. Olokuba nawe sebo kukukide chizivu. Baganda boluwaki ba jenyo nga bale ekana, nga baga basimanyi, bantu wala mukoti. Nzendana gamba ngeenda kukulo kuno nyeleza, era sija kusamuka. Katibu wakukwa na mbibu. Katibu wakukwa wali chiba chimanyi chino wabubo musajia. Nga ate tugenda na kuanjula. Nyizo kuanjula musajia kwa batamu. Katibu wakukwa wali bekala kasa, nga ate wakukwa wabubo mkazi uo. Luwaki mwali mwagala mchibikirile. Mbomuoza musimanyi wakuntu wala mukoti. Simanyi bichu. Bebajanga bekala kasa. Mwali bajanga bekala kasa olo mami wange. Oba bali bakubuza kubya mama wafi. Gwobo bye wakolo labira dala byali bitufu oinobu kakafu obulaga musajja gwe a oinobu kakafu obulaga nti mama wange yaroga obuyina obuyina lwacha ka mukaza akadiro mukoko muluto omwana yamanyije yabujja yamanyije yabujja ebintu byedogo lwachi bitu wamu wasanga yo konkomi bwasanga yo konkomi bwali tumulira nti no buntuntu budolega bulimu ebyo amoya ngenkoko sebo kabuli chimu sebo kabuzibuziza ne kugamba fe we wabote wabotana tabazikanga yo muntu bazizika muluja kuvanga oberayo fe wafe watono tuzika wabali kuluja kati ate wamwe ngamba watono tuzika wamwe ndozo ulaba banayi nze nakugambye oli bulokwe yakumbirwe wanga wachika nakati amukodo mjalicha wamwe wawe kati wawe nawe chiba chikwana wawe wabasi wamwe wabaliseyo wawe era wawe katika soke nkubuze gwo ofuna mucho okulogo omusajja paka kweli esampino taina chategera gwo ofuna muchi nkasagwe gwo chitwala anti namuloze leza chemma chabuza gwe bigambo byayogero biwuliranga bikwatagana gwo mukulabo zansanyusa. Bwa kusanyusa ngali mumbere. Oba yogerati ansanyusa. Bwencho bwe mwagalira e. O kwa gamba uranga kusanyusa ne baba ne baba luwagenda mutoya kugambe no mami jagalagenda mutoya. Bwencho nze bwe mwagalira yo bwencho byankolera nze binsanyusa byayogera nze binsanyusa. So I'm contented. Ndi musanyufu nyo na ye. Gwoba mulaba mwe kizibuze sikiraba. Nze ndi musanyufu nyo na ye. Sema nyo wali wadiba.
Abadi baba fanana. Zaya mfulo mubi, zaya mfulo mwezi. Zaya mula gira yendele makagabawe. Zaya mula gira abikole. Mukazi za jagwe ndo chila vikanawe inache netaza. Olinga kwe bantu midonzi jekonzi jekonzi. Obusungo ninako unji chichi. Onetaza achi. Onzi jido mami wango mwogere dendi muloge wafe tulibalogo chichi. Olinda baba zikoli okota ndiko kwesa moyo gere. Nze tonesa mira kate muna yetondeta kovu sungu buo vunji. Omusajia mukazi buo mwagara gendo muwase. Naenda basimu binyo. Muwase. Muyambe kumwana olo kubati ya chizibu echi mutawanya. Olo kubamu mama wa mwayabazala mumawanga genja uroto onotata we mulala nono. Gwolaba sirimu sanyufu mguangari ange. Olaba sirimu sanyufu mguangari ange. Kugambia ko sirimu sanyufu. Oba nkugambye ko mwami wange si musanyufu mu gwanga lyange. Yagenda okunjagala era yali akimanyi. Kali musajja gwe wandi badde okola ebikwongera maaso nova mu kunoonyereza ku bakagabendi, nova kuyingirira mu makagabendi, kuyingirira abakazi babendi balidde kibakoze eki. Oba namuloga kamuloge, ate nkyamuloga. Bwe buba buloko nkyamuloga era ngenda muloga era ngenda mulogera ddala. Omwami kasita wange oba muloga muloge oba mukola kingenda bi mukola byonna byonna. So yeberere mu. Mulowooza ajja kuwangalira ku ddogo pakadde. Mulowooza oyo musajja ojja mu controllingira ku ddogo pakadde. Oba bw'okitutte siina kya kukolera. Ogamba omukazi yandoga. Kasita ndi hape. Omukazi yandoga yandoga kufa oba ndoga kumwagala. Nange era mwagala bw'aba ndoga kumwagala. Nange era mwagala nga naye bw'anjagala. Yandoga kufa. Yandoga ndi kaka kabira mu butungo omwana wa bwana omwana w'oli. Yandoga kumwagala. Aye nange era mwagala. Gw'oba ngamba yandoga kumwagala. Nange era mwagala. Kati gw'oyogera oba ddogo lyayogera. Nze njogera kenyini mwenye. Mbuzi za kakasa ati no gw'ayogera si ddogo. Woka kasiza ati si ddogo. Ono mukyala wange. Oli mama oli omwana na mwene nyalwa bwenzi na bubbi. Ati kati ato muloge mwagala byamusa mwendi. Etegeza ddogo lyayogera lwasongo muloge bwatu bwayogera. Kale gw'oba olaba oli asalira. Naye mutwale mulabe. Olayibwe yeeyisa. Kwa mtu atasalira wabere otye nayo okusuka emyaka musanvu emyaka 10 ngo lwachi yakugamba mugamba Yesu niwe bintu Yesu niwe byakola Yesu niwe byonna byonna ebizibu Yesu niwe abasawo Yesu niwe obwenzi byonna okazi ya so emyaka 10 noguma oguma nera nagumanga ngande abunango lojani abana abatali babe mbuza mu myaka 10 waliko yenda kono manga tumwenda ko Boboka okaka santu omukazi naina mukowa mumya omwana omulabira wenkana abulachi tafumuzangako atigoro atibali bakuloga omukazi yagamba bakuloga nade mwogende ya mayige ekisaje tegali nyo mukowa ebage ngaje egali tukakasa tujambo bwoga ebage saje je wabulidenga complaining Ewange ngaji. Etegeza gwa waloga ntobo agenda ebitabira na manyiga kisaje. Etegeza gwa waloga. Sifa ayo banna logo obasalo gasifa ayo. Ekikulu ndi musanyufu. Si ekikulu. So yo mukazi yera bidire no mwana we. Yefe ko ate kugambye mwani yebazizo omusajja. Akoze kya manyi namulekera amaka, namulekera kwalima. Ekimwandi kibwe bazize nnyo olokubanga omusajja omulala akugoba. Akugoba no muvira. Ye ya muyamba na amuleka neweba kane weweba kate luachite mumujanja tumumujia kwa mikabila mwana mgani ya mujanja waze luachite mumujia gwegame mama u inze gwegame mama u mama ange muga amentia mtina janja jakebi ribi walogo mwana woli amere kumuji proof chijo inanti ye ya bimuteka kwa ye ya mwana ye ya yogira manye ya yogira atino vidi ya chija mugu wa chija mubera na mgambe chijo mubera kwa bukoko na mgambe chijo mubera kwa bukoko Lwachite muno onyeleza bulungi bintu bya muba mubuza abantu. Mbuza mabo ye yasoko kulunde nkoke nzungu. Yaka kasiza tano oli bibiye byaguli. Ye yali azirunda kuchalo kuno. Kachoga ba ebyo ebyo nkoko bya mama babi babi gama mu bino bya bulubi bibi bya bulaka. Ye yakakaza kutano oli nkoko jiagula yali. Chembudde nkubuza bwa abachi manyi te yabba nkoko za mama ange chali chimulesa obukadde obusatu chali chichi. Mbwa muyale chali. Kachoga already yali kuchisenge.
Yale kuchisengo robi. Tuanti yali yesa manyonga alaba wa amanyi nyo. Kati amanyi gega muyambe. Amanyi gega muyambe yesa manyone yetu guldi. Kaya naku polisi na imira wa amanyi nyo wa akavinyo. Kati bimuyambe. Atene etira lanja galo gende ngu ochimanyi. Mama wange tali mmalogo goyo mokazi. Ali mmalogo gani? Ama konko megakola uji. Ebyo na kugabana ya nyonyola gwe ya kowa. Na chikugambie da. Intifo we believe in culture. Ebya bintu byola ba we believe in culture. Bintu bya fe. Bibera wone bajaja ba fe babina. Sale keko ate kweti ka bintu bya fe mbulogo bye bimuloga. Nsubire konkome te duroga bukoko. Bukoko buloga bukoko ne konkome riroga konkome. Kati engere je mugamba mbuyambe koko komwe ka mumulogo bukoko. Ya manyi no bubiwe era yesotinge. Yesoti nge. Yaliya babachi. Ate bino tebikasa bino byonne byabiyali. Tebikasa chintu chiri chimu. Yesoti nge yetereze. Eyo kubasawo yagenda yangeyo yagenda nganga atambula. Atule yebulirire. Ande yetegereze yakolere nsobi mudagalale bamu. Omuntu yali atambula mu nga nga omubasawo walacho wangala naye kumulemya kakumi. Na kumikirizanga manya nabyenenya ne yagana okubyenenya. Obo lia hongula wabudagala obuse, obusiwe mbulagala, obusiwe mbuvera, obusiwe mbipapula. Nomu gabi mbiyaji. Abakazi kamungambe, abakazi amaloga wa sanja wa nange mukola chivinyo. Mazima tunuli wa msanjoe. Ochimanyi tino vyo yogera. Vyona vila ganti mwuri musiru. Na yalo gere. Omanyo musiru wa semba yo grade 1. Kati wachenda guwa waliyo msiranya aveya denu nga vyo nabiyo alikupanga kwa mbu. Wote wachitutu. Guwa waliyo nabiyo mkaza siranya mbawe. Ntino asiranare kekule tasele. Ne muloga msiranya ne mulogoli azale nebweru. Ebebe nane mbikola Ne msiranya omulimu gumubule. Nenzira mune ndoga no mkaza agenda azale bweru. Nenzira mune ndoga no mkaza abe mbiabe kuchialu. Nenzira mune ndoga no mkaza akoleze mpisa zabade yeko yeziye isamu. Musajja gwe gamba omukazi yakusasudde. Gumalo ganga n'omwana wali ajja wa sente sasudde. Tunamanyirawo bagwe taata w'omwana. Olw'okuba tulaba olumiddwa nnyo. Tunamanyirawa. Oyinza okubanga yegwe ne taata w'omwana. Oba yegwe musanji wange era kyonga akimanya. Neze namuta. Bw'obeera gwe musanji wange. Takikulumya mutwe omuntu namuta namwenenya. Bw'oba gwe taata w'omwana mulabirire kintu kyammwe. Echo nachivako nafuna omwana wabandi echo nachivako na jenenya omanya kisingo kunuma yenda bikajola bikamu nto mtu bwatumu bwotambula muko omuntu ayizo kwegoma na gamba mazima dala labo musajjo obuvunanyizibwa kati simu era ndo obuvunanyizibwa tonda ba omukazi gwenina nechi wakazi mukola bubi nyo mazima dala. Kati no sanga msaji angano mteso kola ino lubuto lunene. No gamba bandangi. Kumbe malo galo gadra. No uongo wanda. Nati nabika no, malo goge mtategea. Neda. Because kati botunule la chewa kolo msaji uwe mazimani. Nati nabika malo goge mtategea. Nesha. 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 Onzo kunda gako kudogo. Onzo kunda gako kudogo. Onzo kunda gako kudogo. Gwe uongo buo. Era bale eto bwanga ambasazi no ndago omuntu edogo. Mulaga bwongo bwo. Because of bwongo bwo. Bula gira dala no limwana wa P5. Bigamba byonna bikuvaamu bila gati oli mwana wa bifa yako kinyumye ti dogo kubanga oli abatalina kya kati oyagala dimanya nzabuza oyagala dimanya bwobola omuntu omuloge singe saki nili kubikukuja gobolo yebola bali kubikukuja
Katolaba ya reasoning hiyo. Sinu lopena akamumu. Ena ntegira burundi kwa kuboli chabule moku tegira. Ene moku ntegira. Kenda mzamba chabule moku tegira. Nari mkola buru. Nari mkola manjine mili mkola. Kole Mombasa, Ngende, Kenya. Nene bigwawo. Ndwambele ya mukazi. Mwamukazi asiva kumarogo. O wendo kufuga bote moto kukendo kufuga. Kati kwa jota ali. Wamanyi wa angote atino mkaza asiva kundo. Ena wende kumangawe wakango sango buntu. Ntuo sanga komero bujo. Ngobujo ulike dagali dagali tutegira usana hoka simanyi kayayana simanyi mazigamu katika katika kayayana dogo arenze bimanyi simanyi kayayana dogo nyambuza nawe nze simanyi nendo uso uli na mazima dana mbezo kolo msangibili omuwe na mzamba ya jari agama sanyo mloge nero lusuata kwa kama wenda toina na chintu choyo gira saka na nakumala budabu yange kuda mkubuza because biyo gira vya chitu sina na yasonga luachi mkubuza because toina na chajaya kunga mechama gezi. Bino bino byo yugira bya kito. Ekintu kiri kimu musajja gwe. Genda oyambe mukazi wo bamwe yamba mu ngeri kisimanyi. Ate kirala wesonywe mama wange. Olwokuba tugenda kutuusa wala. Wesonywe mama wange. Mpozi ngo ino obujulizo obulaga nti mama wange mulogo. Ate ngo ino obujulizo obulaga nti mama wange yaloga. Naye bwe bato ina bukakafu. Wandi esonyiwe mama wafe. Wandi mwesonyiye. Ate nange nesonyiwa. Nje sina chekwaganza. Ngwe sina kakola yagalana. Omusajja netufumbirigana. Ate wazo twa. So na makaga fe gesonyiwe. Gesonyiwe. Nimange mwesonyiwe. Okujako yo mukazi Yesu otinge. Ategere ebizibu bye. Kwaki kyogera ne mama ona mujeke dogo yeke. Yeye yali muteka ko. Ate kyo mwana uwe. Ngamba yeye yali muteka ko. Yeye mulagira agenda akola obubbi. Ah sebo. Boba boba amuka. Yeye yali mulagira. Dogo lya akala. Lya ili akala che dogo lya muteka ko. Namwe mutuleke mu. Yeye mulagira. Kwa manyo okazo ye bintu bya akola mama wange. Kibi kibi yakola ato byogera. Gwo waza bya akola mama wange bichi bya akola. Gwo manyo kubera mama wange ngalongo suggest biwe nkoko nga temuli nkoko nga buli nkoko eba yakakula ongo yo mukazi abanga atwala eh kakali we kwabaga chomali muchinaba lwachi mwa mugumikirizo okubera ebanga dene atega yamubuza yamukonfronting anamubuza olwa mubuzo yo mukazi yekaza nakanula amaso singo manye bigambo bye yayogera singo bimanye ngeri je yeyasamu ku police. Namulangira obukadde namulangira buli kimu mukazi kigwalangira obukadde mukazi atuse no muzala. Mukazi atuse no muzala gwagamba ebintu ngebyo. Nze baida we mama wange yali anaka kiyumba kye. Kiyumba kye kye yakolera ke ebintu bye kukuma nkokoze. Yali aloba. Sokati yebwe yajja nayingira mu kyunga yamanye. Ai mulokole yamulachi. Mulokole naloba. Katonda yamba beyamba. Echo kitegere. Katonda yamba beyamba. Njagala kitegere okuva na leero. Kitegere Katonda yamba beyamba. Sokati ye yalete lyo obubbi bwe naingira mu kiyumba ky'enkoko ya mamange simanye ebyaddako. Sobo obo ino obukakafu obumala nti mama wange yamuloga. Obo obukakafu ojja bujjayo. Singa oyo mukazi si mubbi. Kati kankubuuze kino ssebo. Gwe yeefuula oyamba nnyo eyeefuula seba zotubuulirizaako ekyamukwaseze miliyoni esatu nakikubuuziza dda kyakulemye ne kimuleesa ssente ng'ate si mubbi enkoko yakigula anduwuliriza omuntu bw'obeera ku kisenge omuntu bw'obeera ku kisenge olwanirira kyo ne bw'oba oliwa ky'otaalya because ye kati saa zino yali mu bulumi yeyeetaaga naye mukimanyi kino mujja kwejjusa mukitwala bubi nedda balagoba nsonga mbugambye n'obulogo bugoba nsonga nebwo bugoba nsonga ate obulogo bugoba nsonga era singa teyakikola tebyandi mulondodde lwaki lwaki mu byonna byonna lwaki abagula ku nkoko bonna siba lwadde abaana babwe siba lwadde lwaki oyo mukazi eka omwana we ye mulwadde kati okikkiriza nti enkoko yazibba nedda nkikkiriza nti nkikkiriza nti nomwaggyawo ebyoya by'enkoko ne mugenda ne mubikolamu nga mupulaninga lwa musajja oyo nkikkiriza nti no kati ekintu kino nkikkiriza n'ekintu kino tekiri ku bibbu bw'enkoko nkikkiriza nti nomwaggya mugoba ekintu kyammwe okuva ku wansi ne mujja ne mukigoba nga mukigoba mweka
Chopanga chikulu sana. Neka kubuze. Olabo tuseno zangu ayikizo kutukao. Wakati ochikiriza. Bwana gabi ya sina bude buongira nawe lwasongira gambo toina chigambo chama kulichoyogira. Kati sina songa lwachi mba njongira nawe. Toina. Mkazi. Toina chama kulichoyogira. Chama kula chintu chimu fene sente tetu chazagala. Gwanani. Gwanani. Fene mama wange. Sente ze nkoko. Tetu chayagala. Chatu koze chimala. Uyo atutadde ku mawulire, uyo kati faabogerwako ku media, uyo buli wamu kati atuse no tuletera abantu. Tetukyayagala. Mwesotinge n'omuntu wo mumalirize ensonga zammwe. Febye yatukola byatutuuka ne tuuliranga tukoye. Twakoowa. Ani kati za chenja galo kubuza. Bwogamba mboli lubuto. Oyo musajja waliyo tomuzali anga koja soliru buto. Ebe bifana nyibi abane vila vikomu vya abane. Saga la kulaga nyoba anaba abana batakuwa tibangu. Babanga oyaga la familia yange yonna jimanya antu watandiso jingira. Ebe bifana nyibi abane. Bia baganda bange. Abo baganda bo. Mama wa chazalo, mama wa mkada chazalo mwanu mutomu gati. Saga la nyo kulaga bifana nyibi abane batakuwa tibangu akonsunga. Na yebe bifana nyibi abane. Yengo ya galoku manyanyo. Etengeza wa zala koda. Katine chukulu milako uwa. Etengeza wa vada mufumbo no zala ko. Milako uwa. Chichicho vado ya galo kumanya. Nso kuzala ko. Oboku omuami gwena ya galo. Chichicho ya galo kumanya kubiona. Chichi. Ndabo nyingirira nyo. Osokola yo chidi osokola. Ya galo kumanya nyo luachi. Luachi ya galo nyo kumanya. Why? Chenja galo kumanya. Msubire chikulese wano, nsonga za bukoko, nsonga za musajja. Lwacho nyingirira nnyo n'okumbuza ebifaananyi ebiri mu nyumba yange. Kikyenyo kye kigenda maso kye sinategeera musajja gwe. Nyinyonyola ntegeere. Ombuzizo omusajja, ne nkugamba omusajja ndi lubuto lwe. Lwacho onoonyereza ku baana abalala. Kati fetuka kazani ombo lulwe. Gwe nga bw'ogamba oli omwana, ntino oyo omwana si uwe. Fetuka kasiza tutya nno bbaawo gye wava, si ye yakufunyisiza olubuto. Kati gwe ssebo nawe okakasa otya oyo omwana ali mu lubuto muwo. Ssebo n'omukazi olubuto lwalina lwange. Mbuzi so kakasiza ku ki? Tuwekakasiza. Okuva tuveera naye, kati olubuto luli myezi ena. Mbuzi sa, okakasiza ku ki ntino olubuto lulwo? Lwange ate kati gwe oli musawo. Lwange oludo nkugambye lwange nze nnyini lwo oliva ba wana nabayizo kuba amanye ya lunte gwe okakasa ddono mwana wa musajja nawe ekyo tombuzo mwami wange bw'abagambye lubuto lwe gwobo yagala kumanya ki gwe lwakati gwe lwaki gwe olwo omukazi bw'abagambye omwana wolo gwobo yagala kumanya ki iyo mwana olaba mulabe baleeta baana ng'oleeta oyo gwe lw'ozoogera kuzaala malayika ekyo obuuza baleeta baana ng'oleeta oyo linda abazaala abaana bazaala abaana chobo linda choka. Kati ngoleta mwana wewe. Ngoli mukazi chikachi gwayogera wotu. Ngoli nga tamanyi bulumi bwaleba. Ngoli ngo tamanyi bulumi mukazi bwaita mungazala. Ngenda kufuna nange ngenda bumanya. Atawo tonga batozala nga koli okwoze nno ngenda bumanya bwe. Kati bwobati manyi nazala ko lwacha atoli mugamba ninga tamanyi bulumi bwaleba. Ato bumanyi nayo ngoli nga atabumanyi. Ah, nawe tombu. Oli mukazi mukuru lwacho yagala kweza butombu tuzala akakunga wazala. Nina lubuto mundetera kamu. Sebo adola gala afune bwana butombu nasibira ku bamali kunsiba. Sebo no muntu mukuru nnaye afuna. Muntu mukuru nnaye. Sebo sifuna bwana butombu nasibira ko. Aneda sebo. Siri mulamu bulunjo nkoya. Ekirala nkugambye ndi lubuto nzigwamu amanyi. Ale mukazi wangu mulaba kati. Era gogo soso okufuna embuto mama. Era gwo wetisa Yesu gwe bagenda okuzaala kati mu December tu kwegamba olufunidde ne mu January muno okitegeera ogenda duzaala mu December olwa Yesu lw'ofunye olinga gwe bampendulidde wennozi ogize wange ngo ninako obukyayi bungi nnyo simanyi kiki nkuyinako obukyayi because kyemwakola ndi oli omukazi alinga oba mukazi wo oli omwana alinga mutabani wo oba muwalawo simanyi nakumanya. Bwebabanga famire yogendo jiyambe n'olwo lugwe tulekere emirembe. Lwaki abantu temutuleka netandika omwaka mu mirembe. Ne mututandisa omwaka mu kuyomba mu kukaya na chichi. Empala nango ina nyingi musajja gwe. N'owala n'ekika kyonna. N'owala na mama n'oteekako n'abaana katuyagala wala n'abazzukulu. Chichi ennyo. Lwaki totwesonyiwa lwaki totuleka.
oyo musajja omusubira ddyo kumuteka muka amagezi agenda nabiro mwana we. Because Sagala kino mukyejjuse. Sagala kumuteka mu zanali naliyo abazaale ekyana kyabu. Simuka kasasi wange, singa wange. Okiyita nga kyana raba nga afana. Sagala naye. Walufunda ke kyana ekiri kyozira bozira. Naliyo nga bakisa. Walaleyo omuntu akabe. Naliyo nga bekwa. Okoko nga mukabira. Gamba muyambi akyali mu nyumba nate. Omukazi yasiba, omukazi yasenya buli kali muleka kwawo. Ne tunakuyo, nakira omukazi na mweso ni wako. Wabanga gwoba, gwoda tawo yomwana. Ngoze kubulizo banze mwana ni mwaka mukali. Omwana simukali yana ko mwana na mwana mtwale chintu cha mwe. Mtwale. Nze simukali yana ko mwana na jamame. Ngoze sana tusona kala so tayina gungu. Si sobala mukanda kwa swa. Kasika mzo ogenda no. Ola ina wafa. Ogenda no kola. Nkola bulungi dadda mukati nkola na asite. Ya kuwelekela ko ogenda kola. Because olina gungu obusale kuwo. Bema afuma mama wabana mpelekela kona ngaba. Na olina gungu obusale kuwo. Obusaza obusaza. Che chisaza nga nevu. Oina magazi akavuge mutuka. Yee, vugira dala bulungi njo magazi. Tajira bya wakwenu. Eto tabachi kuloga. Gwoga mbandi muloga gwochira. Yee, ndikula mu bulungi. Wasigala munogala be kuona ovuga. Ndi moya mu bulungi. Nja ulepera ne ntula. Okumanya ndi mulamu. Oba muntu. Eri ndoga talinda kokuga nakuvuga mutuka. Gwoli laba nti dogo. Nize ntegira bulungi. Oli o na mukazo wange mwa gamba. Omanya chumba tutu. Bano katolu bwa babaita chumba tutu. Yego. Ha na sebo bambe otuvumye ekimala wakola kibi iyo okusiwa zo musajja no mututu sebo otuvumye ekimala nze nabadde manyoze wano ogenda tubuze ebintu ebirimu amagezi naye we kituse no tandika no tuvumira makagafe novumanga bwendi omulogo novumanga bwendi omukazi omubi kyotavumye sebo sikirabye nyawo jagala kumaliriza kufa wano era kye wandikoze. Mwina cha mwanyi kumano yo. Anze cha mwanyi mwanyi ti omwana murada. Cha mwanyi. Ti omwana murada inobu koko manyabu mukabira mulubuto. Na ye chilala sina cha mwanyi. Bwechila nga chiluwa cha mwanyi kumano yo. Gwene mama une familia mugenda cha jusa. Tutia. Tutia. Mugenda cha jusa. Mungerichi. Sima njine chiotegeza, tukenda chejusa mungerichi. Mbukani? Tuwa mkulachi. Mbukiwa nga mwina chemumani, umanoyo mugenda chejusa. Kwa chejusa mbaiburi? Mbaiburi yeri mwa kwejusa. Niwa na wafeta rina au baiburi. Sebo, oli wadembo kwa ugera wali kasasiro yenda. Because katibwe siku nenya. Sisu, era. Na kuzina bubino kuteka kwa kamera. Na nimeende sisu wala kuteka kwa kamera. Because luaji sebo. Kwa chikati nze undinga alibuzo mwana wa P5. Because reasoning capacity yo ya P3 kati saa wazi no already dogo lyakutu nebyo damo olingo mwana pinga mwana bando yakala kumalotu vile olokubanze nakoyedde bigambo byo nabikoyedda singa kizuka tuno mukazi oyo muino omukono mwapango kuva kumachane mumuwairiza ntino mukazi ya benkoko ngata mukazi tayalia nkoko nga mwali mupango okubba omusajja. Mwandi tutte musajja wa munene mutamukola bwo mtu omwana we. Mwandi tutte chozira cha mukirine mutwala obusajja gwa munene ne mukukola ne mwagala ne mutwala ngendiga. Nayo mwana omwana ali innocent ne mutamutusa kwe. Ticho okukola. Ate bona sanga nga CF. Bona sanga nga tetwina che tuchimanyiko. Ogenda kola ki? Jukiro otono nyamanya. Onyono nyerinya ne mama ngo mono nyerinya. Bona akizula mbu CF ogenda kola ki? Erawe mwabanga siye mwete chinyaba kwa atako. Nato genda kolash. Wachite chitu kwa atako nga toma zote kono. Olizi mwango umano yutaina wa familia ya angi nga ba muzari. Mzane egatana ni mkazi unalia. Nalio nga mwegatana mkazi unalia. Mwole egatana ya mungamba ngati unega sena ino weo. Mwechili zulanga ate uogwe. Kwa atako o ingiri la nyo vita kwa atako. Mwechili zukanga ate uogwe. Chili wachitia mwoli kono. Emiaka musamu walita wegatana mkazi unalia. Kuvanze miaka msavu 10 je wabana na mukazi nze mbadde njija yo mwalito mwegata na yeye mwalito mwegata na yeye mu weekend alikuwa kamba kutosa na kumusavu nze mulaba yo mbadde nalinga mulaba yo mulundi bumuna kumusavu mbao weekend bwali banga gwa beranga wo ni kizuka nga foli tulongose oti elinya lyaffe obabye wa muye bibye bimuliko muyambe mwana wa mwe mu mujeko obukoko bwa mwe chintu chigwe. Naye kati sebo kooli kizuula mbu tetubiriimu ebintu byammwe. Olw'okuba nkulaba otulemeddeko nnyo. Tekisoboka kubanga temubiriimu. Kino ekitumwa nzo sinziira ne kunoonyereza kati kwendaba.
mwaki pango kuvaku omukazi na mumusibe nkoko ne mumugamba mbabye nkoko ne mumuteka ke misango sango nenge kigendera kya mu kyakubba musajja ne mama nga muntu mubiri aha omusajja nakubuzo musajja bacha baba sajja bacha baba sajja kweli bacha baba ngo wagabye abasajja babula kakati obate baba bula lwachi tibabamba afaine kale namubakati wange era mufunye era muina nese bochebuza mukagwe wowo ino mukazi tachiwedde makago mulimo mukazi ino mukazi zeto kumubba so ino mukazi simuina tikechitebira ngo tabakubanga tebakubba beteketa iko kukubba sebonze na wasa goba tolina oina bizibu byo nenze na wasa ndi mufumbo nebanze babo bakuwasa wasa bakuwasa bakuja mu makaga bakuja mu makago ne bakuleta ngendiga ne bakuwasa anti wanupa najja nitugulawo nitugula wano wafige na makaga afi na mchala wange wanazala ili ya imanga tolabye yo ili ya imanga gana makaga afi na mchala wange boba toina mukazi nako kunagane genda ko kino choba tutechicha manyina nje kibera to manyina jobera kati sebo mbira wano wonsanze sanze muko ne mukazi gwe byana byana wandi bikoze na yema simanda nole ko msajjo no nasi magalira yo era byakola bisa wanaye abakazi abanoga abasajja mukola bubi nnyo mwagalira yo era byakola binsanyusa tani chakola kitansanyusa era mwagalira yo bwatyo bwali ansanyusa era noli omukazi mugamba abazima bananze simanyi na kumanya because mfuta nga bino bintani omwana oyo byayitamu olwaleero mujja biyitamu ani abiyitamu ngani abiyitamu mama we yeyo destiny je yalondera omwana we mama we yeyo destiny je yamulondera ono omwana wa gandi se ogamba okubiyitamu obandi program zula amazima ano ku channel ya Fair Zula amazima express and umaruka kande si si na kyembagaza banna si na kyembagaza ndumaruka kande twade na mtesokola Derek bantu babulu ebyokola ne bakera makagabe ndi kubajjako na mirembe Masina kyembagaza subira na byamagezi. Lwaso olaba walogano omusajja okumutuusa kwegesa. Si bulanga bogambye olw'okubanze mpulira nako yedda nafunye ne kamungulu ze njagala. N'okwata omusajja n'omujja mu makage. N'ojja n'omufunira enju ya maama wo n'omuteekamu. Nyamuzaayo. Nyamuzaayo. Kati kambuze, eno enju maama wamwe yagiba wa muwi oba? Oba mugipangisa? Sebo wano twagulawo. Manyabo kati oli tategera njagala kubuuza mwagulawo mama wamwe yabawo obuyoba olwokuba simanyi nabwe ngenda kunyonyola nakugambye wano tuli wa maama era eri budde butono nnyo tugenda mugobayo tudde makaga kakati kiki lwaki walowoozesa omusajja nti wano mwagulawo gwetomulaba kimuli bubwongo banange sebo atudde tama atudde tamanyi tino n'amaka galimu siga gay yichete chimuli mugongo alowoza yagulawo gwe sebo wanoli wanazalawo sebo wanotwagulawo wawo ndozo olaba wawo sebo wanotwagulawo wafe wanazaleri manga bagala kumalage na mukisengo lyo koka kase gwe mukisengo lyo layo nazala obachi obola bayo chiraga ndi wanono nazala nyao ono musanja lwaki tomusumulula kwachi katono nyo zabanna kakati wali gendo okuddira engulu ngalowoza bano wano yagula wondo zabanna yemula ababanna nga abasajja bebaba kati wali gendo okuddira engulu ngalowoza yagula nga yera gendo okwera bino tino namakaga yaleka namakaga abagide otu insultize ekimala otuvumye ekimala byoyogedde bimala tuyambe buyambi olwokubanze mpulira nkoye nokko wanakugambye dandi rubuto katika mungulu za numa si chaina na manyi ekirungi obudde bwe watu sabye tubukuwadde otuvumidde mu makaga fe otu insultinze otuyise bulimanya tubigumikiriza kati nzambuzo gwagambye bwekizuuka nti no simu bwekizuuka nno mwe mwalogo omwana mwe njagala kumanya kati nange ngambye katusabe kizuuke nga bwokyagala kyekyokka naye nange ne nkubuuza bwekizuuka nga CFA ogenda kukikolera ki olwokuba watu onoonyedde erinnya teri gye batatulabye nga bwe tuli abalogo gwatayagala kwonoona linnya singa waleka bba wa munno okay singa watuwala because omusajja asobola okwagala omukazi yena gwayagala kiri fine naye ne mutakola mwana oyo bwe mutyo singa yali bbawe singa akyali mu makaage
Sile ya mbaba singa achari. Mbaba kuhunza kuwa muhunza. Ngane nyumba ya nazara walooza ye ya jigula. Anatela nukulo uoza. Sima nina kumanya. Nukulo nyumba ya nazara we. Jibaba wajemubera mu. Mulo uoza ya looza ya jigula. Katisebo mbiyo. Katikulo uoza mbiyo. Sobala nukulo uoza kufamira ye. Katisebo mbiyo na. Obalo uoza nyumba ye. Obalo uoza bichi. Obalo uoza bichi. Mbiyo na tebingasa. Kasto mami wanga njagala. Atampa chienjagala. Sebi la lasagala kumanya. Ate mbiyo na nakugambe bulibia kola binsa nyusa. Katigobo muhita ungue. Obo muhita bichi. Bulili nyari ohulilanti diyo muhita. Nze don't care. As long as tuagalana. Ate ekirala muno mugambe yebulirire. Yebulirire kwa atajanjaba omwana we. Yebulirire kwa fatwe sonyiwe. Anonye ne tata wo omwana gwabasaba obuyambi. Omwami wanga amujje mu nsonga ze. Amujire muddalo lokuba tetwagala kumanya. Program zuru amazima nokuchana ya fea zuru amazima express nduma rukakande. Twadala mtenso kola Derek. Ebi gambo kwenye nabi mwoge doja kira kumachobie jusa. Sina chene jusa nawe. Basibu nde, until next time, bye bye. Oja kwe jusa. Sina chene sobola kwe jusa. Uruo kubo yoyo mloge wa moyo, alimo kwe jusa vyo nabi ya kola. Na enze dola, inze, mbunkere kumachane juse, sichi subira tete chijia kubayo. Sina na chene subira kwe jusa. Mwebe ere muna mwe, mtu nokera kumacha kumala kwa nomirina.